نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. بتيدا ملوجك الله سبحانه وتعالى، ويا الله سبحانه وتعالى قتين رزا يا يوكا نكبينتو ينا ليس كمثله شيء. atukakasa nti teriyo kintu kyonna kimufaanana mu buli mbeera yonna, teri kifaanana Allah subhanahu wa ta'ala. wa huwa as-sami'u al-basir. oyo Allah subhanahu wa ta'ala yasinga okuwulira ate era yasinga okulaba embeera zaffe zonna. oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwe tutenderezza yatutonda n'atussa kuno ku nsi. mu kutussa kuno ku nsi yalina ensonga lwaki yatussaako. ensonga Allah subhanahu wa ta'ala kwe yasinziira otutonda yagitutegeeza dda mu Qur'an, naga nti wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. mu okutondebwa kwammwe okubaawo kuno ku nsi wamu n'ebitonde ebirala ebiyitibwa amajinni, ekyabatonza illa liya'budun, kyali kigendererwa kya kusinza Allah. kiba kya nnaku nnyo okubanga owangaalira ku nsi ya Allah subhanahu wa ta'ala, olya riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, otambulira mu bukuumi bwe, noba nga weerabira ensonga eyakutonza okussa kuno ku nsi. baganda bange abakkiriza, tuzaako okusaalira nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam eyatwagaliza buli kirungi kyonna, eyatwagaliza okubanga tuwangaala mu bulamu buno obw'ensi nga tubuyitamu mu mbeera esinga okuba ennungi. bwe tumala okubanga mu bulamu buno obw'ensi tuwangadde bulungi, sobole okubanga ne mu maaso ga Allah ku nkomerero era tujja kuba mu bulamu obulungi. kijja kuba kya nnaku nnyo okubanga wayita mu bulamu buno obw'edduniya ng'oba oliawo wabuyitamu mu mbeera enzibu ennyo, ate otuuke ne ku akhira nga ate obulamu bujja kuba buzibu. nabwekityo baganda bange abakkiriza, twongera okusaalira nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam eyatuuka mu mbeera eyategeeza basahaba n'abagamba nti wadidtu law anni raaitu ikhwani, negomba nnyo singa
ndaba ku baganda bange. Basahaba bamugamba nti ya Rasulallah, owange gwe omubaka wa Allah, ffe tetuli baganda bo? N'abagamba nti antum ashabi, mwe muli basahaba bange. Ne waliwo baganda bange benjogerako, abantu abagenda okujja oluvannyuma lwange, wa yu'minuuna bi, babe nga banzikiririzaamu, naye nga walam yarawni, tebandabangako wabula okuwulira obuwulizi ti yaliyo omusajja gwe bayita Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Oluvannyuma lw'okubanga muwulidde ne mubanga mumukkiriza, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yeegomba okubanga abatunulako, yeegomba okubanga abalabako mu abantu abamukkiriza nga temulabangako. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukuumire mu mbeera esinga okuba ennungi, tusobole okubanga tutuuka yawma alqiyama tusinkane Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, atulabeko nga tuli mu kifaananyi ekisinga okuba ekirungi, nga tetuli mu bantu abo abagenda okubanga basembera mu maaso wali yawma alqiyama, abantu nga bagobwa ku luzzi lwe, ng'abagamba nti ashabi ashabi, abo bantu bange mbaleke, nga bamugamba nti ya Muhammad innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Bano betugobaganya, betugoba ku luzzi wano, la tadri ma ahdathu ba'dak, tomanyi biki bye bakola luvannyuma lwo. Yadde obalaba mu kifaananyi eky'obusiraamu, naye bingi nnyo, ghayyaru wa baddalu, bakyuka ne bakyusa mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabbi agambe nti suhqan suhqan, mubongereyo eri muliro. Nabwekityo tube mu kifaananyi ekirungi eky'obusiraamu, ekifaananyi Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bw'aba akulabyeko alabira ddala omusiraamu ddala omutuufu. Baganda bange abakkiriza, Allah subhanahu wa ta'ala ayina embeera ezimu ze yatulaga mu Qur'an, ng'embeera ezo singa omuddu aba azitambuliddeko, Allah subhanahu wa ta'ala akuwa kye tuyita alhayatu saida. Allah akuwa obulamu nga bulungi, emirimu egyo nga bw'oba ogyekutteko, Allah subhanahu wa ta'ala akuwa obulamu obulungi fil hayati dunya, mu bulamu buno obw'oku duniya, ne ku nkomerero Allah agenda kubanga akuwa obulamu obulungi. La yajtami'u shaqa, obulamu obubi tebusobola kubanga bwegatta na muntu akola mirimu gino. Allah subhanahu wa ta'ala gyatunokolerayo mu Qur'an, omulimu ogusooka ku mirimu Allah subhanahu wa ta'ala gyatayinza kuba nti omuntu agikoze ate n'amuwa obulamu nga bubi, mwe muli omulimu gw'okubanga oyina enkolagana ennungi n'abazadde. Buli lw'oba nga oyina enkolagana nnungi ne bazadde bo, sawa mwe bali mu duniya oba baavaamu mu duniya, kaseeba nga enkolagana yo nnungi nabo, Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubanga akuwa obulamu obulungi. Waliwo omu ku bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala eyeenyumiriza mu kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa ekirabo ekyokubanga ayisa bulungi bazadde be, n'agamba nti wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Allah subhanahu wa ta'ala yampa ekyokubanga mpisa bulungi bazadde bange. Waliwo mu Busiraamu kye tuyita birrul walidain ne ta'atul walidain. Waliwo okugondera abazadde, ne wabaawo okuyisa obulungi abazadde. Ta'atul walidain, okugondera abazadde, ye muzadde okubanga akutumye munnaye ndeeterayo kano n'okaleeta, nkolera kino n'okimukolera. Ekitambulira mu ta'atul walidain kitambulira mu kugondera bazadde. Omuzadde singa agamba sirina kasukaali,
n'ogula kasukaali n'okamutwalira ekiyingira min taati lwalidain, ogondedde abazadde. Naye waliwo okubanga omuzadde omulowooleza nga tannaba nakutuma, n'omanya nti kano kandisanyusa mukadde wange, kano kandisanyusa maama wange, kano kajja kukola bwe kati, ng'alabira awo ebirungi obimutuusaako, nga tamaze nakulagira, tamaze nakutuma. Ekiyingira mu birri lwalidain, okuyisa obulungi abazadde. Kino kye kisinga ku ddaala okusinga kulya taatul walidain. Newankubadde nga abasinga obungi tutambulira nnyo mu mbeera ya taatul walidain. Amma birrul walidain fa hadhihi martaba, eryo ddaala ddene nnyo, batono nnyo abalituukako okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala baba asaasidde. Nabwekityo nti buli lw'obukola birri, okuyisa obulungi abazadde, Allah subhanahu wa ta'ala la yajma' ash-shaqa, tasobola kukwata kubanga oli mu bulamu obubi n'abogatta n'embeera ey'okubanga oyisa bulungi bazadde bo. Nabwekityo enkolagana ennungi buli lwebanga nnungi wakati wo n'abazadde bo, Allah subhanahu wa ta'ala akuwa kye bayita alhayatu saida, abajja kuwa obulamu obulungi, kubanga buli lw'omukolera ekirungi wallahi yad'u lak, akusabira birungi, akusabira obulamu obulungi, akusabira Allah okubanga akwongera ebyo tusuubira mu muzadde okubanga abikusabira nga omuyisiza bulungi. Bw'abanga Allah subhanahu wa ta'ala yamujjolola, tekiggaana kubanga oyongera omuyisa obulungi, nga basahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abamutuuka namuga nti ya Rasulallah, owange gwe omubaka wa Allah, bakadde bange banva ku maaso, hal baqiya min birri lwalidayya shay, nkyalinawo akakisa akayisa obulungi abazadde bange? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namuga mukisa weeguli, banga oyisa bulungi mikwano gye, banga oyisa bulungi ab'eŋŋanda, banga obayisa bulungi ojja kusigala nga oyisa bulungi bazadde bo. Ensonga ey'okubiri, muzimu ku nsonga singa oba ogyekutteko nnyo, Allah subhanahu wa ta'ala era naawe akuwa obulamu nga bulungi. Ensonga eno ey'okubiri ye muntu okubanga yeekutte ku Qur'anul Karim, osemberedde ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Buli lw'obanga oli kumpi nnyo ne Qur'an, oli kumpi nnyo n'ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala agenda kubanga akuwa obulamu obulungi. Buli lw'esamba ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala, oba ojja kufuna okukaluubirizibwa mu bulamu, oba ojja kufuna okukaluubirizibwa mu bulamu buno obw'edduniya. Bw'okaluubirizibwa mu buno, oba oli awo ne ku akhira oyinza okukaluubirizibwa. Lidhalika tugamba nti ekintu ekisinga okuba ekirungi eri obulamu bw'omusiraamu kwe kubanga osemberera ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala, nga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'akitulambikira era nga bw'akitulaga. Omuntu asinga okuba omulungi, omuntu asinga okuba ow'ebbeeyi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, man ta'allama al-Qur'an, ye muntu eyeeyigiriza Qur'an, wa 'allama, n'abanga Qur'an atwala obuvunaanyizibwa ogisomesa abalala. Kati bw'obanga oli mulungi mu maaso ga Allah, butya ate Allah bw'anaakuwa obulamu obubi. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Allah subhanahu wa ta'ala alaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti Qur'ani tetwagikussaako okubanga ogenda kutambulira mu bulamu obuzibu. Allah yamusiza Qur'ani nga mwalina okujja obulamu obulungi, obulamu obujjudde emirembe obutebenkevu mu mitima gwe sallallahu alaihi wasallam. Nabwekityo baganda bange abakkiriza, tugenda kubanga tuyingira mu mwezi ogw'ekitiibwa insha Allahu ta'ala, tusaba Allah
tusenga tuli balamu ate era atuwa obusobozi okubanga tutuukiriza emirimu emirungi mu mwezi ogujja. Kano kaseera kakubanga twezza obujja eri ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala okubanga tukitunulamu essaawa yonna tuleme kuba bagayaavu eri Qur'an. Kiba kya nnaku nnyo okubanga Allah subhanahu wa ta'ala akuwangazizza mu dduniya emyaka gyonna gyakuwangazizza naye nga wallahi tosobola kulaba Qur'an. Kyentegeeza n'okulaba mu Qur'an nga tosobola kutunula kumanya nti eno bagiyita alif eno bagiyita ba, nsobola okugatta ekigambo kino nenfunamu ekigambo ekijjudde. Allah yakugamba nti walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, Qur'ani nagigonza. Allah yafuula Qur'ani nga nnyangu nnyo. Onajja mu maaso ga Allah n'omugamba nti ekitabo kyo kyali kizibu nga gyakukakasizza nti ekitabo kye kyangu nnyo. Lidhalika akhi almuslim, muganda wange gwampuliriza, twala obuvunaanyizibwa okulaba nga Qur'ani ogiwa obudde. Sijja kugamba gifisizeewo obudde, wabula giwa obudde. Bonaaba ogiwadde obudde, bonaaba ogisemberedde, ne Allah subhanahu wa ta'ala ajja kukusiza baraka mu bibyo. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuba akusiza baraka mu bibyo. Sawa programu ey'okubanga ekitabo kya Allah mu lunaku lwonna kirinamu obudde. Wakhasatan nga tugenda okuyingira mu mwezi ogwa Ramadan ogumanyikiddwa nga shahrul Qur'an, mwezi gwa kubanga abantu bajjumbira okusoma Qur'an. Naam, myezi emirala bagisoma naye ate mu Qur'an mu mwezi ogwa Ramadan olina okulaba nga oyongeramu amaanyi ag'enjawulo, osobole okubanga okuŋŋaanya ku birungi ku mpeera empitirivu ennyo Allah subhanahu wa ta'ala ze yassa mu Qur'an. Ensonga eyokusatu mu nsonga z'oteekeddwa okubanga wettanira nnyo, nsonga nnyangu nnyo naye ng'ateeka luba ebiseera ebimu, al-ihtimaamu bid-du'a. Musiraamu buli w'oba oli wonna banga wettanira ekigambo okusaba Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ayagala okubanga awulira obwetaavu bwo ng'obwanjula mu maaso ge, nga gwe kennyini weeyanjulira ebizibu byo mu maaso ge, oloope ennaku yo, oloope ebizibu bye byonna ng'obiroopa wa Allah. Nga bw'olaba bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala baaloopanga ebizibu byabwe ennaku yaabwe gye bayitamu nga babiroopa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Oyo nabbi wa Allah Yaqub alayhi salam, ebizibu bye byonna ennaku ye amaziga ge gonna byonna abiroopa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wettanira ekigambo du'a. Omubaka sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti man lam yas'alillah yaghdabu alayhi. Bw'ogaana okusaba Allah, Allah akusunguwalira. Allah akusunguwalira bw'ogaana okubanga omusaba. Abasinga obungi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ng'omaze kulaba ng'oli mu kanyigo, omaze kulaba ng'oli mu bizibu by'amaanyi nnyo, n'olyoka ojjukira Allah subhanahu wa ta'ala. Tuleme kujjukira Allah mu biseera bya buzibu. Tuleme kujjukira Allah okumusaba nga tumusabira mu biseera bya buzibu byokka. Ta'arrafu ila Allahi fi rrakha. Banga weemanyisa eri Allah mu biseera bye eby'emirembe, eddoboozi lyo libe nga limanyikiddwa ewa Allah mu biseera eby'essanyu, Allah ajja kukumanya mu biseera eby'obuzibu. Bameka olwaliro abawanika emikono ne twegayirira Allah ne tumusaba n'okulukusa n'amaziga kubanga oli mu kizibu kikutte, n'akubuuza nti al-ana kati wakajjukira,
olw'okuba oli mu mbeera nzibu ojjukidde kati okunsaba. Bw'obeera mu mbeera yo ya bulijjo tolina kizibu kyonna tojjukira na kuba nti osaba ku Allah n'omugaa nti ya Allah. Obulamu bwaffe bwonna bwetaagisa okubanga tutambulira mu du'a, tutambulira mu kusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Yensonga lwaki ojja kutunuulira nti omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teri mbeera mu mbeera musiraamu zatambuliramu okuggyako ng'alina eddwa gyakuyigiriza. Buli mbeera yonna oyagala kulya, oyagala kunywa, oyagala kutambula kuva waka, oyagala kwebaka, oyagala kukola ki, buli mbeera yonna Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatwala obuvunaanyizibwa okulaba nga agitusomesa. Omwe muli alhayatu saida, okwekwata ku Allah essaawa yonna okumusaba obudde bwonna, mwe muli obulamu obulungi. Ekyo baganda bange abakkiriza tubenga twettanira nnyo okusaba Allah subhanahu wa ta'ala mu nsaba eyatusomesebwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tujja kubanga tufuna obulamu obulungi, tujja kubanga Allah subhanahu wa ta'ala atuwa ebisinga okuba ebirungi. Aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، كجمكم إلى الله سبحانه وتعالى جاتكم برزاه emirimu gino senga oba ogyekutteko nnyo Allah kutaasa obulamu obuzibu. Allah subhanahu wa ta'ala kutaasa embeera ezitera okuzibuwala mu bulamu bwaffe. Ne bw'abanga aleese kigezo Allah subhanahu wa ta'ala oba osobola bulungi nnyo okukiyitamu. Ensonga gye tujja okusembyayo nayo insha Allahu ta'ala yensonga buli asituka okujja wano gy'atukubiriza. Inna Allaha azza wa jal la yajma'u ash-shaqa ma'a at-taqwa. Allah tasobola kukwata obulamu obubi n'abuusa ku muntu alina taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala omuntu bw'abanga alina taqwa, alina okutya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala la yajma' ma'ahu shaqa. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى. Allah subhanahu wa ta'ala tegeeza mu Qur'an nti atwekesa okubanga tuyingira omuliro. Omuliro ogwo tegujja kuyingirwa illa al ashqa, okujjako omuntu oyo yali omubi ennyo, yali nga mu mutima gwe taliimu kutya Allah. La yaslaha illa al ashqa. Naye omuntu yali alina mu mutima gwe okutya Allah subhanahu wa ta'ala, aina khashya okutya Allah subhanahu wa ta'ala, omuntu ono Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kubanga akuwa obulamu obusibu. Nekye tuyita taqwa kwe kubanga weesonyiwa era nga weesamba ebintu byonna Allah bye yakugaana.
Takwa yekulagira okubanga otya buli kintu kyonna Allah kyeyakugaana. Buli lwobanga osemberera ebintu Allah bye yakugaana, takwa eba ekendedde oba tolina takwa. Oba buli lwobikola nga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ategeeza ebintu Allah bye yatugaana ffenna abasinga obungi tubimanyi. Batono nnyo bojja okusanga nga tebamanyi bintu Allah bye yabagaana. Alhalalu bayyin walharamu bayyin. Ebiri halali bimanyikiddwa n'ebiri haramu bimanyikiddwa. Bw'owuliranga ekintu nga Allah akikugaanye aba n'ensonga lwaki akikugaanye. Kiba n'ebizibu byakyo nga bingi nnyo. Niyo olw'okuba nti oba oliawo okulengera kwaffe tulengerera kumpi. Oyinza okusalawo okgenda na kino ekyokumpi ne weerabira ennaku gy'ogenda okufuna n'ebizibu by'ogenda okukifunamu. Y'ensonga lwaki nti mu buli kintu kyonna, buli mulimu gwonna gwe tukola mu Busiraamu, Allah tunoonyaamu kigambo kiri kimu takwa. Buli kyonna kye tukola mu Busiraamu Allah tunoonyaamu takwa. Bw'otunuulira ibaadaati zonna zaatunnyonnyola, kusiiba, hijja, sola, byonna Allah tunoonyaamu kimu, bakiyita takwa. Kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ekigendererwa takwa. La yanaalu Allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu at-taqwa minkum. Ebisolo bino bye musala Allah teyeetaaga musaayi, teyeetaaga nnyama, wabula kyabanoonyaamu takwa. Buli lw'oba n'ettaqwa Allah subhanahu wa ta'ala bingi byakutaasa. Bwe yali ayogera ku ba hijja, Allah subhanahu wa ta'ala yabaga nti watazawwadu fa inna khayra zaadi ttaqwa. Mwabagenda mu hijja mwesibirire entanda, naye entanda esinga okuba ennungi mu byonna ya taqwa. Nabwekityo nti emirimu gyonna gye tukola mu Busiraamu tutunuulirenga nnyo ekigambo taqwa. Otaddemu taqwa, otaddemu okutya Allah mu mulimu gw'okola. Bw'obanga ogutaddemu okutya Allah subhanahu wa ta'ala, kiba kitegeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala omulondoola mu bikolwa byo, mu mirimu gyo gyonna gy'okola. Allah subhanahu wa ta'ala bw'obanga bw'otyo bw'otambuza obulamu bwo, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubanga akuwa obulamu obulungi. Twewale byonna ebinyiiza Allah subhanahu wa ta'ala. Nga tukomekkereza ebigambo byaffe baganda baffe abakkiriza, tunaatera okumaliriza omwezi gwa Sha'ban. Kubanga twayingidde, twasusse mu makkati gaagwo, oba tunaatera okusukka mu makkati gaagwo. Leero 15 kiba kitegeeza nti tubuzaayo ennaku mbale, tube nga tweteekateeka. Tube nga tweteekateeka mu nneeteekateeka ennungi, nga tumanya biki ebigenda otunyagako empeera zaffe. Buli kyolaba kyonna nga kigenda kunyagako empeera mu kisiibo wandibadde okizza wali wabbali. Waliwo ebigendo ebitumalako empeera nga wallahi osiiba ekisiibo n'okivaamu nga tofunye empeera wa Allah. Okuggyako kubanga olumiddwa enjala n'ennyota, naye nga Allah takusasudde empeera. Bingi nnyo naddala ku mulembe guno gwe tuwangaalirako. La hawla wala quwwata illa billah. Nga bisaanyaawo empeera zaffe zonna nga bwe tuzikoze. Lidhalika tubagamba baganda bange abakkiriza, tube nga tweteekateeka, tumanye biki ebiyinza okukendeeza empeera zaffe, biki ebiyinza otuyambako mu kwongera ku bungi bw'empeera ze tufuna mu mwezi ogwa Ramadhan. Tufeeyo nnyo okusoma ahkam, tusome amateeka agakwatagana n'omusiibi. Omusiibi aba atya? Tutawaanye ba imaamu, tutawaanye basseeka baffe, tubabuuze omusiibi yandibadde biki byateekeddwa okubanga agoberera
biki byatateekeddwa okubanga agoberera, biki ebiyinza okukendeeza empeera, biki ebiyinza okwongera ku mpeera zaffe, tube nga tubuuza abakulembeze baffe bayimamu baffe. Allah atukubiriza nnyo okubuuza. Gy'okoma okubuuza ebibuuzo ebikuyamba kinene nnyo mu kulongoosa ibaada yo. Bw'onaaba nga tobuuzizza, tobaako gw'onenya nnyo okuggyako omwoyo gwo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين خصوصا منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن السائر الصحابة وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حي على الصلاة، حي على الفلاح.